Government ya gwange ratake ekurembera ra sip type anyone egambe yagala kuogerezeganya ne Russia ne Ukraine bagala batuule boogerezeganye buli omu akole kye tuyita ceasefire bayimirize ebbugumu lyonna eryongedde okulabika nti lize bandibanga bagala kusikula fitina y'ebyokulwanyisa omu Russia ayongedde okusembeza ebyokulwanyisa ngayitira e Belarus ekiraga nti Russia essaawa yonna yandibanga erina enteekateeka nnene okulumba eggwanga lya Ukraine omukulembeze w'eggwanga lya America Joe Biden agamba bwabadde ko ne bannamawulire ekiro ekikase zonnaku luno olwaleero agambye nti I think ndowooza Putin yandiyingira mu lutalo ku byendaba nga we bitambula omukulembeze w'eggwanga lya America Joe Biden myaka 78 egy'obukulu oba 79 agambye nti bannamawulire bamubuuza nga nti oyogera ki ku mbeera etambula ku bunkenke obuli munda mu ggwanga lya Ukraine ne ggwanga lya Russia olabanga Putin yandikola enteekateeka yonna okulumba eggwanga lya Ukraine agambye bwati I guess nsuubira yandimuvunga in yandiyingira mu lutalo okubaako kyasobola okulabika nti akola Putin mumanyi bamuyita muyizita subwa but naye omumerika nambe mumunsi yonna alabula namba bbiri lwaddenga namba bbiri ye yavayo dda neyeerangirira naddala mu bya equipment mu byokulwanyisa n'ebya tekinologi Russia egamba mu bya tekinologi balina waaka mu bya equipment bwe tuyingira munda mu bisenge by'amakolo g'entala agamba nti mu nsi yonna teri ggwanga lisinga Russia mu byakulwanyisa teri ggwanga lisinga Russia mu bya tekinologi omumerika byaliko talina waaka Biden amulabudde amugambi agenda kusasulira omuwendo omunene ebanga singa Putin amala nanyige pesa ya red na alumbe gwanga ya Ukraine ajja kusasulira omuwendo munene era tumukakasa ajja na kugaza sebwako ko kutukutegeera amawanga agegata mu mukago gwa NATO tagategeera nga buzito bwago ajja kutestinga testing njite ntya ajja kugaza ajja kugaza sebwako na mawanga gali mu West ajja kugezesaka awulire obukawu obw'amawanga gano agamba nti ku nteekateeka zonna ezongera okulabika nti zikolebwa rwadde Russia egamba nti tejja kulumba ggwanga lya Ukraine naye ku nteekateeka zonna zitongera okulabika nti bakola bandibanga ze nteekateeka zebaagala okukola okulumba eggwanga lya Ukraine amagye 10 agali awagatevunyanga munyera ku gumba ku boda eriraanyi Russia ne Ukraine wandibanga waliwo ekiteekebwa teekebwa ayogera ebyo ng'omu Russia alina ebimotoka ebirwanyi ebyongedde okulabika nti biyise ku saidi eya Belarus besobola okulabika nti bisemberera ddala ewali eggwanga lya Ukraine emundu yandibanga akaddeko netandisa okuwunya genfuna gategeeza omumerika agamba singa katanda Russia mumerika yagamba n'alumba eggwanga lya Ukraine agenda kutugezesa agenda kututegeera muko obuzito tumulabula obutongera kulabika nti mukwano gwange ayongerayo nebyayagala okulabika nti akola Western governments weziri okuisupporting eggwanga lya Ukraine nakutegezesa ku lunaku lwajjo amawanga omuli Canada Bungereza America basindisa amagye gaabwe mbu kutraininga magye ga ggwanga lya Ukraine omumerika agamba singa Russia evayo neyongera okulabika nti erumba eggwanga lya Ukraine bagenda kutegeera amawanga ga West government nti nzito abegatya mu mukago ogwa NATO North Atlantic Treaty Organization bandibanga bajja kusasulira omuwendo omunene Biden alabula Vladimir Putin nti ojja kusasulira omuwendo omunene singa olumba eggwanga lya Ukraine kitegeeza amawanga agegatya mu mukago ogwa NATO okujja ya gomboto kitegeeza bateekeddwa okujjayo amajago okutaka abaana balage waka bateekeddwa okujja amajago okumazzi akaseera singanga kabanga katuuse ngo omu Russia alumbye eggwanga lya Ukraine omumerika agamba nti nedda nedda ejogo lya omu Russia tuyinza obutalikkiriza Bungereza egamba wetuli Canada egamba wetuli omukago ogwo Putin agamba bwati musajja mu Russia Mungu yakola akadde Omurasha agamba T
tetusisi watisibwa na bigambo. Auli rangi ya nyirimu wala Putin ya gamba. Auli rangi ya nyirimu wala kale ayongero kulabika anti asembereza byonnabi ayagala okusembeza kunteka teke yongero kulabika anti etambula bwenda babana bapiganaji bubaga mafe tulindirira filimbi yoka kutuga amanti awombamu kuba Russia yegamba bamazok station nga chetu ita ladder systems S-400 surface to air missile system eno Russia ajesiga